na alhamdulillahi rabbil alamin wasalatu salamu ala rasulika wa nabiyyika muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa Fasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu subhanahu wa ta'ala tumo ya ba za? abu keseza sai za ga ba mutu ribaran aban ba wabanga allah subhanahu wataala bwatyo bwasazeewo tuyina kumwebaza era netumusaba buli muteka okweja emiteeka ena agutera omukisa awowagutadde abooluganda obudde bu buno allah abukeseza ye mwasuze mutya mwebale kwekumira kumukutu gwaffe guno ogwa lmk tr fram era nga mukimayi bulungi ntetusomerako byafaayo n'olwekyo mbakuutira okuba nga tutya nnyo allah subhanahu wataala okumweralikirira okumwegendereza awamu n'okumwagala mbasaba tufube ennyo okulaba nga tubeera ab'amazima abeesigwa abantu balamu ate era abagubiikiriza olwono obulamu bw'ensi eno tujja kubuyitamu mirembe noolwekyo bwabanga allah subhanahu wataala atuwadde akaseera nga kano mbakakasa nti tuba tuyina kweyongerayo nga tusoma ku banabbi ababiri nga banabbi abo ye zakariya ne yahya alaihim asalamu era nga bombirili abo allah yabawa obwanabbi nga omutaata omulala mwana ateera nga mutabani woyo waatyo allah bwakola ateera tekyasooka ku oyo nabalala emabega eyo allah yakibawa subhanahu wataala kakati olunaku olwajjo twakirabye nga yahya zakariya alaihi ssalamu allah subhanahu wataala atulaga mu suratu mariiam engeri gyeyajja amusengekera namukolera puroguramu asobole okubeera nga ye ne mukyala we asiyawu oba elizabeth befunirayo ku mwana era bwetwasomye aya eeziri mu suratu mariam surat mariam ye sula eyekumi n'omwenda naye twasomye okuva ku aya yesooka okutuukira ddala ku aya eyekumi nemu neymbasuubiza aya zonna awamu twabadde bakusoma kmi tan naye ezo ezaabadde zisigaddeyo ennya zetugenda okutunulira olwaleero ate tweyongereyo kati allah subhanahu wataala olwokubanga yasalawo awe zakariya omwana omwana oyo yamumuwa era yali amaze n'okumulaga nti omwana oyo bwaba azaaliddwa mumutuma erinnya yahya yahya banaffu erirye baita joni obayokana naye nga allah yategeza nabbi we oyo zakariya namuga nti eryo elinya telitumibwangako omuntu mulala yenna olubereberye ekitegeza erinya eryo elya yahiya lyasokeraku oyo yenyini mutabani wa zakariya ngaera nmneelinya muhamad nalo bweliri nti allah subhanahu wataala yalisoseza ku nabbi woono muhammadin sal allah alaii wasalama lyali telitumibwangako muntu mulala yenna mwaba abasokawo nga yetanabakuzalibwa olwalero nelisasana abantu abaliina bayitirivu era batugamba bakakensa bagamba nti erinya eryo muhammadi bwoba ogenda okulituma omwana weetaaga n'obeera mwegendereza nnyo gweatuuma engeri gye riri erinnya ly'omusajja eyayatiikirire nnyo ate nga ne allah yamulonda y'aba abeera nnabbi w'asembayo ate nga y'asinga ebitonde bye byonna erinnya eryo wooba oliwo omwana weegendereza kubanga omwana oyo aba yeetaaga kuyisibwa bulungi kakati gweolina okwegendereza noli mutuuma naye nga naawe ebyali byetaaga okukulembera nga tona mutuuma linnya eryo naawe obikoze oteekwa okubanga waliwo edduwa mu nsisinkano noga nti bisimillah allahumma jannibuna shaitan wajannibi shaitani ma razaktana ai allah tukusaba otwesambisa eshaitan era wesambisa eshaitan kino kyetunaba tufunye mubufumbo bwaffe buno eyo byona byetaaga okutunulira naberanga ogenda okutuma erinya nga nawe wakola kawefube naye tiwali kawefube gewakola noozaala omwana shaitan yona nebera nga emukutteko nemukwata nemubuzabuza naye olwokuba gwe ogamba nti owange linya lya nabbi kandi we omwana alongoke kumba gwoliwa ngate ye shaitani yamukwatadda nemwefugira kati nabera nga bamuita muhamadi nayenga yasinga okukola ebikolobero kukyalo gawangala naberanga ye muhamadi nga yanyaga banne nabera nga ye muhamadi nga yeyaliawo kyetwala ale nolwekyo erinnya eryo twegenderezanga nnyo kova olaba allah subhanau wataala erinnya eyo lyali wajajja wanabi muhammad jaja nakiraba nkamutume muhamad naye bambuza nti lwaki wamutumye muhammadi naga nti babere nga bamutendereza abali muggulu nabali munsi kakati eryo elinya anabbi okuva lweyalifuna neliberanga lisasana kyokka eryemabega mwana wattu telyajja nnyo ate ekyewunyisa nabbi salla allahu alaihi wasalama muhammadin yawangala nemikwano jye abubakari nawangaala ne uthumani nawangaala ne umaru baabone mutowe aliyu n'abalala bangi baswahaba naye obalwaki baswahaba batono nnyo abatuma erinnyo eryo nanga ekikyanewunyisa ogenda okutunula mubaswahaba amanya gabaana nga erinya eryo baliewala nyo obalwaki nga te buli omuyandibadde agamba ti aaa omwana wange kabere muhamad naye balyebalama nnyo batono nnyo abatuma erinya eryo genawegezako owetegereze akani nolwekyabluganda nabi zakariya awamu nokuba nti yali akuze ate nemukyala we naye mukulu allah abawadde omwana abawadde nerinnya nti mutume yahya kakati omwana bwebamala omuzaala abantu bekumulula bangi nnyo ne bajja balaba ate kukula eddala kuba baali bamaze okulaba kukula liri eryabaly ababiri pey eri eya imran ne hana kyoka nakugamba era nkudiramu nti abakyala bano ababiri hana net nooli ashiyau elizabeth baali baluganda laba hanna bwasoka mukulu wokuzaala ye hanna nazaala kati hanna bwazaala asiyau nataberawo kwekubagiza bone zakariya ne bafuba nebaga ti katusabe allah ajakutuwa omulala olwokubanga asiyau yeyali omukulu omulala gwamusuubi naga nti a nze ekirabikasi kyazalidde ddala ate nono mutwa wange yansose kati noobeeraawo newekubagiza naye bano tebekubagiza nebasalawo okuwanika emikono era zakariya yakola omulimu gwamaanyi nalagira ne mukyala we ayitibwa asiyawu elizabeth namwegattako nebalyoka basaba allah kukakananga allah abawadde omwana naye mumyaka egyo emiwanvu kangi kujjukize zakariya nga awezezza kyenda ate ngaomukyalo ono ayitibwa asia elizabeth nga yemuna nga ayingidde ekinana tunulira ala engeri gakikolera abaddube naye akikolera baddu baliwa abaddu abafayo enyo nebataggwamusuubi kyova olaba nbagamba mbusiramu bwaffe ngaoyagala okubeera ngaoyitamu kozesa nnyo ebintu bino ebina ekisooka peera determind kozesa nnyo determination obumalirivu ate tokomaawo teekako confidenci okwekkiririzaamu n'ekyokusa perseverence lemerako nnyo tokkiriza difiiti mangu ago nekyokuna supplication obutassa mukono ngosaba allah subhanahu wataala kubanga yekamala byona yafalu mayuridu akola buli kyona kyayagala wahuwa ala kuli shaiin adir ate talina kimulemerera kakati oyo gwetekawo kusaba aja kkwanukula ati alla subhanahu wataala abawadde omwana naye allah yayogera ku mwana oyo kubanga n'omwana ono yali wakuba nabbi kati azaliddwa naye wulira ebigambo allah bye yayogera surat mariam ya e12 oba katugambe nti p 9:12 essula ey19 12 alla agamba bw'ati oluvannyuma lw'okuba nti olunaku lwajjo twasomye okuva ku aya esooka okutuuka ku aya ey'ekme1 naye mu y12 mukama waffe agamba audhu bilahi min ashaitani rragim agamba nti yayahya owange eggwe yahya azaaliddwa abazadde ababiri ate nga bamaze nakunsaba nennyanukula era ngaobalaba abakadde baabo bakuzadde nga kumpi